Oyinza tunonyezo ya ujida chifani na watu buhida, baba tegeda batia boba chikola batia. Katambi kawa katambula butamu zina inja gezako kanonya nisivuko yako. Kupaka tena yo saidi indala. Ani ayanjula waneno, anani abagamba ono imanu. Makoja. Tulila. Maganda wange. Babao. Basenga. Bonna. Mwa genyi boluna. Ehe. Ana mwami wafe. Wenna wagwe tulonze. Aha. Nganji. Mare wono. Bukuta bakwesiruwaza. Tiwale songa cho nyipanya anyule kifananya. Msonga kizimpe. Ndikalibatu kwa mukola abewa mwe bakireta. Gocho sana olinda abatakabe muyise ne mukibalaga. Kufanda bena afuluma bali basatu omusajja akute kifananya na bakazi babiri. Desiparese, checho chibaita desiparete. Na mbayo, nemede kukari na wachiri mfe. Ono na ya gamba, nzono musajja wabaye uzabu ziza. Ngeenda mwanji ula mchifana, ensi yonemo mani. Ego nebe ntubidi bianja u. Yonabi kwa mku desiparese. No, which is not right. Tugenda kuyimirira tulwanagane namwe basajja mwa bakopi. Abatuka kuleve yunga gwolowooza. Tinze nyina kutambula butambuzi nga bwe nakola ki? Nga bwe najja. Obudde abakazi butuyitako nnyo nga gwe omusajja kyalinayo chance nki? Endala. Naalo. Era oyo omuwala kye yakoze mbu yette bakifeesa okuba mmeri sikiwagidde. Bwe kiba nga kituufu. Akatambi bwe kalaga nti Nsonda Ben yagenzeeyo ku nnyumba ye ne bakifeesi. Namba ayombo kati mukube wajjo. Bwana agaba amukubye. Fwe tutiira tuligamba. Sinayogera naye. Namba ya lirubuto. Ali rubuto. Waki tasoka navaawo ko nagenda asumulukuka. Ekyo kyo kiba kikyo. Naddanga mugumu. Kuba kati ffe kye tutunuulidde. Oluusi bagamba kiki ekyasu omululu gwakola gutya. Namba ayo tayitiriza mulalu n'atafa ku bulamu bwe. Anti kati. Bibuuzo biri ku internet. Yes, ngenda kuba ko kye nkubuuza. Abamu bagamba wa mululu. Zanero. Ewamu inayo ku malaalo. Gali. Gafira mu nyumba ya Suna. Nedda. Buli muntu alina olumbirwa alina okukola ki? Okufa. Leka kuddira kusalawo okwo gwagamba nze musajja namuleka nitambuka ntandika obulamu obulala yali nsalawo oyo. Nange nalekayo ba ex bano ne nfumbirwa salo nga I have 8 children today. Oyo ye salo nga tumutegeeza. Tekitegeeza. Oli wakutebwa. Aha. Tekitegeeza mbu nno choice yange yandesa bali abana. Ngende nga njiguza abakazi abaki? Abalala. Abalala. Kuba tewaliwo ababayina olwaleero nga be baami baabwe. You get my point. So, sagala mukazi osinzire yogambe nti Mary oyina okugenda kubanze na moving on. Eh? Abatunulidde obulamu bwe. Okyali muwala muto. Tosobola kulumirwa muntu bulamu bwe kusinga iye. Kuliko ebinyama kojja. Manyi wa malaya busala, wali wa malaya bali ki? Nedda. Kati wa malaya bwo kumala okweyambula ensi yonna ekulabe. Ensi yonna yakkiriza. Zanero buli mukazi yenna asikiriza ali mu ngoye. Njagala ontegeere okuva n'olwaleero. Kati soke tobe. Era mukazi bw'ayambala kammini. Sijja na kukuwa ifaani laga abannange. Senga kasuka. Ofana obuli ne banga yagala okulingiza. Ne kati omaze tulaga akasujju katono kati. Ajje tumuwe magejjo. Bakazi tuli bakadde nti omuntu ye weyambula zijjo ali mpuga we munyonyo. Sijja nandaba nagamba si yono wa 8 children. Narongo ogenda otya okuwuga nga tompi. Oyagala kulipootinga kyoli muyaye. Sebo nali mpuka. Nayita ku musajja n'atyamu n'agamba what is this? Konze yenze mukuwa omusajja international. Kyote tulina okusooka okutereeza. Abantu baleme kulowooza mbu okweyambula muli bakabi. Buloli ya bogi. Teyaliko wadde akanya n'akamu. Abasajja bonna bakkiriza kuwuga omulundi. Si bonna tobawaayiriza. Waliwo abayisooza. Sibuli msaje tayagala mu kunamira kunamira modolezi. Mbadde ngamba bakiriza. Bakiriza ali tekuli binya. Wamari gwete wakiriza. Ne makula waza nnero. Tibuli muntu awagira obo obusegu. Abakazi balina wana ensujju nga ensujju eyina amatama. Okitegeera? Abakazi balina ensujju ezirimu ezi international. Nakoja era olusujju lwa musununu. Omulwaire ensujju eyaddala bw'okutama bw'otyo okola otya? Erina okulabika.
Olorusujulu wa musinu wa. Yajivika. Aina cha yajivika. Yajivika mkono watu. Nareka oka kava. Kwa leba nebo yada imini debweti. Olorusujulu wa iluweso wa debweti. Ngolulebe nante luli uo. Nana habu mouthwash. Lye degale tufu. Yenega kasa mkuja njabendwa dezama nyo. Amanyo kwa kuruma. Bosaye chocha. Obeji nyo kwa kasanya lala. Bosanyo vamonu sayi sayi. Obu gaiza rudarumu. Senyesa nana. Na iwe gende nizaba fere. Teba kuguza kapa mkutia. Musange mfama sazo na. Nana. Yakakasiwa National Drug Authority. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bulali abaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambula mu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zozola bakusikulinyo. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zoneze taka omuno okulikula kulanya. Tuzikola ko tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangiba ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 3 9 mukaga m oba 0705 9 9 3 tufuna ku WhatsApp +9 3 3 mukaga 2 3 8 8 5 9. Focus 360 the final channel kuoli ngabuli jo Lovers Republic ne Nalongo Kitone simanyi lwaki onye nyo omuntu enjo gede linya focus 360 awe mwantu ndiranga stegede ena sirika totundwa ange chapa cho kwechiri olinga nambwa olina ke linya ene onako rwalero yongedo baje kuzatu watu siwa kalmonta wa Enterprises Uganda Limited bandafa wa kafuru ba real business mugwanga Uganda basangibwa nansana opposite Total Live reba kubireko kusimu okumanya ebisingawo huobo ya gale taka. Ate ilani tutamla nina na habo mouthwash. Nano no ya kugamba gwe na ine chizibu cha manyo. Ganye nyera. Osenye vivuno vile tomu sayi. Tocha alia binyogoga. Ove chiswe chifu HB mukamwa. Koze sanana ajia kuba kuyambako. Okubira anga embere yo jivunuka. Na watanaruara osobolo okubira ango mkoze sa. Bojo nobira anga wege ma endwa dezo. Ezo mukamwa. Ate ilani. Nitamla ni Haji Yasin Kiza, musomi wa dua, kwa inewe zibuwe bia njaworo. Ogezeza kubuli wa muvi ganye, esawa yeno, geza kwa Haji Yasin Kiza, ujakula wa we njaworo, mukusome dua. Nalongo jobu lide. Ngandia yonyamba bantu. Mm. Ninomu limogwe newe ogwo mutwe. Mm. Ogwo kuyamba bantu wilwa sande wanina abagala okunda babonna. Mm. Saa mnana amba natuuseda na ye. Mm. Inawa wakazi mu America ya banko zo bulungi obutagambika. Bebani hapo. Omuya gano mmogera ko muwala wange. Mm. Mama we wante. Mm. Oyo yakwato omusimbi nagutukomoka weku mulongoso omwana. Tuba tuliyo nga watugamba te human booster. Asobola okulongosa ko munsa oyangi. Kirabika. Kubanga wa mu America. Mama nange neta akokunongosa ako. Neta akokunongosa ako. Naika tatoga oja mumbuliro fu kamera. Neta akokunongosa ako mu wallet ya. Mwaye wange omulala bamuyita Mumbeja Rebecca. Mm. Oyo naye gonadde ndi ayo nanga mama mwagamba human booster simanye human booster. Immune booster. Ekyo kyoyogedde. Mm. Naye nakwata omusimbi nagwiwa ku simu wepaba. Mm. Iba naye bantu mwa America munkoze obulungi obutagambika yadenga ensizo nazindaba. Mm. Gomanyo omuntu muloleta omuntu webizibu kati waliyo anko ino yakwata abana bange yabakate yambe chegea na aliyo kabagwire ntumo yebita wepupu. Mm. Kale omulimo gwe gwegumbuza naye nebaza abana Uganda okubanga bala bachenkola kirungi. Mm. Nabo ne bambereramu. Mm. Timba simanya ake ensuso. Mm. Yenze na longosho na mpija mukomo saja international here ku the final channel. Mm. Yadde yajitunda na ateka ko simanyi 660. Yeah, focus 360 tulaba nsi yonna. Eh. Kitegeza. Kamera jiteke eno Nalongo basoke wa mudize ebyobugagga bye nga bwe tugenda maso kati Nalongo bwe tutuukidde wano olwaleero bwe bwazibidde twafunye obutambi obulaga nti nambwayo
bukyalo banga lwa mindi suna bena yamaze suna beni yamaze na atuka ko kumakage ge yagobwa ane yagamugoba nambo ayo yagawamba webiri webitambula kuba omusajja agalo kole mbage wamu mbo ate kuluno yagendedde mu manyi yatutene kijujulu bino bi bani bibugi yagenze ne kibugi kati naye obutambi bulaga nti nambo ayo naye tatudde naye yaje yole yesu yorukaye kiri wakalabye kakatami sena kalaba yego obujjawo Jose de Buloga Donorugoye bali tabati olulu oyo mchala lwayamba do katete ke kachako kalinga kaba masayi ndo zake bayita ba masayi situmanyi ne katete ize chenabe bana ne bagamba olaba mujja wonga alese figa gwe nawe ngojja yo masayi yo ngolumba naye ebyo byonna bade kadi kembo wada okita leto ko basisa mba bachala we wakaba siba mu masayi ate abokubali ne bambala obuliko kati omukazi yatageze kola chi kulambula ku nyumba ina tugena mu mbaga kulambula ku nyumba ye sona ino mukazi kwagenda okuwasa bwe yagenze naye wana mu nyumba namba ejali mbu kulambula ku nyumba kisenge chi mwana abera waguru oba wansi kubasuna agenda tukakasa ndi bali basajja bajjja fa abasokawo abachala babiri wali wafumba wansi na afumba waguru kati batu tono okulonda ko wawaiza okufumbira nganda byeka abavubuka banji bo ade bagenda kola si nabyo nabiwulidde nti nambwa yakubiddwe lesawe eno tetumanyi oba mulamu oba mufu naye okusinziira kati babavubuka te bani yabalese ndozo mchala namba 2 yaze agumide sen kwa nambwa yo simu angu sebo tomulumba bulumbi naye yaze agumide naye ngabwe bwobutambi embere eyo kyemanyi munamasaka bano omuwe masaka omulala weru weru ndowoza Naye suna beni we masaka ate abantu bano bamanyi embere eyo olwoza si esawa nambo ayo atwale kuba basiba nyo bamugamba genda mu kooti ekintu bwe kiba kikyo kooti ejja sala amazima wakati wano obulamu bwe buli mu matiga nero ennyumba eyo gwe wuira bagamba yani ya suna beni kati ani kubonna ani ababibwa abalina okugenda mu kooti Anti namba yo nagamba kutaka kwe bazimba alinako ekitundu. Anti ensoga lwaki weeba sakitegeeza awakanya ntayinaako yalina okugenda mu kye. Soko kademooka abuzo manyi. Nze nyina ennyumba ewange w'ensula nyina ezabapangisa kati zanero gwe oba wakutenda. Genda kumpangisa wange omwa musolozeeko ssente oba otekewo akatanda. Kitegeeza sitosobola kusulawo kubanga wange. This is my own property. Tosobola kungamba nti gwalesewo obulidi bwo ne webakawo. Omanyi ebintu bino bigenda tukyawaganya ne mikwano gyaffe kuba abantu babonna mikwano gyaffe. Naye ate waliwo abantu abamanyi beyond okusinga nga amawulire bwegakikola ki? Bwegakiri. Bwegakiraga. Nti nannyini ennyumba alina okutwala waliwo omusango gwe bayita trespass mu mateeka. Omuntu okusaalimbira awatali waawo guba musango. Naye bw'oŋŋamba nti mujja we yazze ne bakifeesi ne bakuba omuwala oyo ng'ali mu mbeera mbi ate mba nyina osaba bakumanyi right sibaveeyo bamuyambe oba ontegedde bwomba nyina osaba fide eveeyo emuyambe lwaki nkisaba nti mwe abasajja ani yabagamba nti bw'olikyawa omukazi aligendanga nga masekini nga nti nno tugeze zaleno maze naawe emyaka 10 n'onkyawa nti ze nyina ofulumanga embwa ntambule nga bwe nyina otambula kubanga bafunye omukazi bugi gw'oŋŋambye nti nzayambadde masayi nyina okufulumanga bwe nkoze eki ebyo birina okukoma abasajja mulina okubikomya tudde naalongo lina abaana abalenzi sibalina nensuubira okubazaala nyina munaana abawala ontegedde zanero nze nyina omusajja gwe nasanga talina yadde emitwalo 10 olwalo saalongo bwankyawa liba ddembe ly'okunkyawa naye talina lwayite ngoba mu nnyumba n'abaana bange tagirina kuba mu myaka 10 nebandibadde ngenze mu bwakadaama mba nyinamu akakadde kubanga abaana bali mu biyumba bakoze ne bakyusa obulamu bwabwe bakoze ne bazimba amayumba abaana era nabyo ekisajja ekibavuma okwo ku midiya ne ngamba amerika akyali mu mbeera embi era tategeera kutuuka wano abo abaana bakyusiza ekinene wano mu uganda we tuli okujjako atabeerawo yatakikola ki yatakimanyi bakyusiza famiye baguze poloti bazimbye ennyumba ezibadde z'abalema wano e uganda bazimbidde bakadde baabwe n'obulamu ne babutereeza kitegeeza nti nze gw'omaze mu bufumbo emyaka 10 ng'onneekakaatikako singa nali ŋŋenze kukola bwaka ausigalo mba nsobola okukyusa obulamu bwange mu myaka 10 ate n'ekirala kye bongeddeko
Olaba eno internet je tuliko yensonga ye mukulu achi Uganda internet kati ekula. Bali ku wifi wo muwarabu. Bawa nali waneno wawano. Katonna vuna cha kulya. Views erate kuba. Ire echa kula kula nya Nigeria, ba Nigeria banji kujiva amune bagenda mbazungu. Katwe batandiso okudda beba Davido. Ne bana abana abavano bakadama, sekadama bani. Abagenda musiza walabu eyo. Je bana akoma obunji kibi okwe exporting ale bayonga echali mvubuka. Newe yitirira yeri over time tujja tukanga pulichala chisimwe yalinja kunyonyi mulimu azimbye. Anti zane ndagala nkubulire. Buli mwana ene yasobola okuva wano. Nagenda nakola omuntu amumanyira gwata ina magezi lwaki togalina ti abantu bangi bali wano nga talina yadde omuntu amuwe emitwalo aga omwezi nga agasuubira nga gali watya gali wamu oli gwomanyira afuna akakadde ke kamu buli muki nga yalidde nga yeebase ng'omusomesa wa primary wano afuna emitwalo ana mu mukago basatu senda okulaba abasajja abasiru Kati yonga mvuddeyo. Abasajja njagala mukomye kino ekintu ekirowooza nti bwona nkyawa n'ofuna omukazi ow'ebbina eddene. Oyo naye alina okutobera ebibye. Kino kigamba abakazi mwenna abatulaba, you have to stand today. Olwanirire eddembe lyo ng'omukazi. Kubanga omuntu ajja kumala kukunkumulamu baana nze salongo yali yasanga nyina ebbe erifu mitaliti. Kati okubeera nga iri wano bwe utemaanyi gasiramu. Ndirange nnina okweddaabiriza nneme kukiira nze na flat. Kitegeeza salongo lwaliro bwange omusajja antwala alina okuntwala nga nsaasira busaasizi. Nina abaana munaana. Ninako n'omutaayo onoona buli kyasanze. Alongo gumira mu bufumbo. Okitegedde? Abaana munaana ani anaakutwala. Kati awo Alongo adefiga kweri. Naye abaana munaana. Zanero ntwala omukisa kutegeeza nti nze nga sirina baana bange mu lw'empaakinga emmotoka yange bagamba ekiwala mwakirabye. Kyo kituufu. Basobola okugamba. Basobola okugamba naye kasita tumanya nti ono asibye figa eno w'abaana munaana. Amasanyalaze we gagende. Ne tugamba next. Kati ntwala omukisa bategeeza. Oba olina obbeegaana naalo. Nga tuvudde mu lwali. Ekyo ekintu kirina okukoma era nsaba abakazi muveeyo mulwanirirengako bakazi bannammwe gye tutatuuka. Omusajja aleme kufulumyanga baliwo gwe bankubidde awo eggango. Omusajja yaze n'ayasaayasa amadirisa gonna mu nyumba n'amubbako omwana omuto kubanga yawasizza omuwala gw'ayagala oleeta mwaga amaki mwaga amaka. Tugenda kuyimirira tulwanagane nammwe basajja mmwe abakopi abatuuka ku leve eyo nga gw'olowooza nti nze nnina kutambula butambuzi nga bwe nnakola ki nga bwe nnajja. Obudde abakazi butuyitako nnyo nga gwe omusajja kyalinayo kyansi enki endala. Naalo. Era oyo omuwala kye yakoze mbu yatteba kifeesi okuba mmeri sikiwagidde bwe kiba nga kituufu. Akatambi bwe kalaga nti Nsonda Ben yagenzeeyo ku nnyumba ye ne bakifeesi nambaayo mbu kati mukube wajjo. Babanga bamukubye. Ffe tutiira tuligamba. Sinayogera naye. Nambaayo ali lubuto. Ali lubuto. Waaki tasooka n'avaawokko n'agenda asumulukuka. Ekikyo kiba kikyo n'addanga mugumu kuba kati ffe kye tutunuulidde. Oluusi bagamba kiki ekyasse omululu gwakola gutya nambwe ayo tayitiriza mulalu n'atafa ku bulamu bwe. Anti kati bibuuzo biri ku internet. Yes, ngenda kuba ko kyenkubuuza. Abamu bagamba wa mululu jasi. Zanero, ewamu oyinayo ku malaalo. Gyegali. Gaafiira mu nnyumba ya Suuna. Nedda. Buli muntu alina olumbeerwa alina okukola ki? Okufa. Leka kuddira kusalawo okwo gw'agamba nze musajja namuleka nitambuka ne ntandika obulamu obulala eyo yali nsalawo oyo. Nange nalekayo ba ex bano ne nfumbirwa salongo I have 8 children today. Oyo ye salongo tumutegeeza. Tekitegeeza. Oli wakuteebwa. Tekitegeeza mbu nno choice yange yandesa bali abana. Ngende nga njiguza abakazi abaki? Abalala. Abalala. Kuba tewaliwo ababayina olwaleero nga be baami baabwe. You get my point. So saagala mukazi osinzireyo ogambe nti Mary oyina okugenda kubanze na moving on. Abatunuulidde obulamu bwe. Okyali muwala muto. Tosobola kulumirwa muntu bulamu bwe kusinga iye. Zanero nze tosobola kwagala kusinga nze bwe neeyagala. Kubanga buli kintu kyonna ekikwata ku nze kiruma nze not you andaba. Tosobola kwagala nambwa yokusinga iye. Oyo omwana bwe namukyayira yangamba talina maama we, talina taata we, talina muganda we, talina jajja we yamukuza naye yakola ki? Yafa. Nangamba yabeerako n'omuntu omu n'amuzimba. Bwe yaba yawuka naye yasigala talina kyakola ki? Kyayina. Nangamba naalo nga amagezi gonna g'oba ongamba tongamba kuleka wantu we mmalidde buwala bwange bwonna. Kubanga nina evidence ande buli kimu ekiraga nti wano nkoleredewo amaanyi gange era nga n'omwami wange bw'anaabantu temukole nesobola waabya taata w'abaana bange naye njagala n'obujulizi obwo mbulage kkooti n'abaana babagirimu bonna balabe nsaana kutambula butambuzi ŋŋende ekitegeeza nambwe ayo yagamba yes
tasobola kulopa bawe tasobola ya muyisanga bawe yes wande bawe amuyisanga muyekera yes ye abamugamba ntigenda olope ofune omugabogo ya gamba ku mugabogo wali kuba wasula tagenda kulopa taina kya lopa awulira ntasana kubawe yabagenda mu court yes labi byali ebigambo byenga yogera nange nambuza nalongo singa bucha ku macha salongo najja no mukazi makago eh kale uwamuyamba ya demitwala aga abiri nale nengo muyamba manyinti wamwe naletawo omukazi omulala nalongo okolotya ne mugamba singa ba muzika dda ani omukazi sano gwabalese wange mbana bange hani tezanero ebintu byonna mbigumikiriza out eno gye tubeera omutansanga unavuma ne simu ddamu neto kiriza ngo omuzadde yenno kuwayo chance omuntu okumanyirira mu baana bo oba oli mukazi oba oli musajja eyo chance jigaba Tizane onoje wange kyofo ngamba neba nange nalongo kutategera obukuliko bonne mokube ngumya wa mazo agocha gabaka kutuseko nalongo manyije obera eh manyije wo lwanirira okusula mukalina oja kubaluzira bate lya chikoze na awanga ange musango omuntu enno kunumbe wange kuba musango mbanyine okwerwanako walio ulideko ndi omubbi yaze abantu bakuba omubbi ne bamutta katate police banonya bubi nyo kutwalira amateeka munga kati bajja kunonya okutwalira amateeka munga nenga yo mukazi agenda okumujimira mbana bange wange tali kesa wabula salongo gwali kwana na muwe uwe ndi muwagira nokumubudabudira yo kubanga abawa salongo taba wange Owa luganda lolutegeza. Owa salongo mumulekera. Bulungi nnyo kubanga choice ya mwami wanga ina choice okusala wo kyayagala mu bulamu bwe. Oba namwa yasoma kataboko. Nete wali mukaza ina choice. Wademo kuba jali kasata tajja mukalina. Kati yatuose no mukalina wapi. Kati ntalo mukisa kutegeza nti bino bitogerako byambu sibikola se. Akatabiwe kagamba nze nangera. Ateze jogere bitali. Ne Jose da blogger raja twetero buzibu yobutambi abujjawa. Naye akatambika nokalaga owanambwa ayo ye yakutte kitegeeza nambwa ayo yabo sasanya kuba fena tetwabaddeyo oba okitegeera tetulisuwa nti wanambwa ayo yakutte kati ate ani abukwata gwe olaba oyo ye yabuka ekikumiranga ye ndi asikali ye yazze nabo n'omukyala Kono simanje we food. Tola bango no namba yo yaba akotte. Ari namba yo baba ayina wa mukwata kirungi. Kati okubawa basajja bolai bayingira bonna, Boganya ndibaze no mukazi ne bamukuba. Singa te yabadde ona kamera iyo. Kimanti singa kataliza nokufanga twali amanyati ya food. Alala gawa na ali waguru ku balkoni. Namba yo yasulira ddala mukali na waguru. Tasula wansi. Awe yade nozaze kugula Kubagulira. Natamanyi nti bagulira ndoza ba migere. Ngamanya kugulira omwami ayimbye kati komaweka. Anyway, obutambi obutwebulaga buliko ebibozi bingi. Teri amanyi bibozi bi. Babo nga bayinge. Olaba nti bagezaako okuwamba owesimu. Olaba. Nate sona agamba talina buzibu ku Mary. Yebake. Ate kati bano abazze ne batuuka nga bakuba kuba kamera bweraga ate kati awo si kitegeera kati awo naffe bitusobedde ffe tetugamba naye nze ndi mukyala sifaayo kwani agenda kunkyawo bakunjagala kino kye nsaba nsaba bafide bayimuke tubalabeko nga bayamba nga bakola kitegedde sirina gwe mpagira bibwe bwabanga kituufu na Mary ayagala kubba Suna Suna afune justice Mary ave ku nnyumba ye oba ontegedde Bwabanga kituufu Suna anyigiriza Mary. Bafe ye bayambe omwana oyo ekisooka muto. Baba bavubuka bamukubye gwe tobalabye. Tulabye. Kati poliisi yawo yonna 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 bangamba yagaana omuyamba ye kenyini yakingamba lwe nakyalayo. Ekiraga nti waliwo ayinayo akasente abawabo ne batalimuka. Kitegeeza ekitongole kya FIDA. Yes. Dala bwe kiba kikolera okuyamba abakyala. Kivaayo ku mbeera eno eri mu mawulire. Mutayamba ono abadde mu mawulire. Okitegeera bayamba Era bayamba batya. Kino tubasaba se kubayisaamu maaso kuba kati akavidiyo bwe sinnakalaba bulungi bw'obuuza abalaba gamba nti omuwala akola ki alimba naye akavidiyo kano kalaga ng'abavubuka bayingidde era ne bamukuba ne balwanagana n'owa kamera gijeeko okitegeera kitegeeza omuntu aze mu mirembe tosobola kundagira kujjako kamera ngo ze mirembe oba okitegedde bulungi nsaba bafida muyimuke mugende mulabe ensonga eno buli ayeetaaga obwenkanya abukole ki abufune nga sunafiirwayo muntu yenna
Kubanga yo polisi amazima gali nteganyo kuyamba. Simanyi osiwegerenge muchala baamutuka kona agambeze nsonga za tutamoba oba afafe. Owamanyi abakola chi. Polisi ino kuyamba abantu can you imagine? Okitegeera. Olaba. Bani abala abayamba abantu simanyi pya women council, simanyi women council. Muleme kuba na bitiibwa bannaye mu office nga abantu babera mawulire ntabalabako. Kuba bino byennyimyambira byekwa n'amaaso gange wano. Kubaka aliko kamera wa. Ndowooza balimba. Aliko kamera wa batayambiddwa. Kitegeeza taba muziki kyabafa bangi. Muziki zeeyo mu kyalo. Kitegeera. Wano omusajja yakwata ejambi yanatemaatema omukazi wanekatwe. Osanga abayatambula mu bitongole bingi ne mugaana okubayamba kubanga abasinga baagala ssente. Ate nga sanero bobeera mu bizibu. Ssente zikugwako. Bwabanga kituufu nambo ayagala kubba suuna, suuna ayambibwe, sina gwe njagala afire mu mbeera eno. Kubaka alina tezimbika. Ne bwabanga Mary ng'alinako obukakafu obulaga naye yeetaaga okuyambibwa. Muyimuke muyambe abantu bano. Muleme kubeera nga mawoofiisi kuwoza mbu mmwe, ffe bafida, ffe ba women council nga temuyamba bantu. Nsaba Hajjati oveeyo oyambe omukazi oyo. Hajjati ki? Oyo wa women council musiraamu. Nkusaba oyimuke ogende oyambe omwana ono. Nambo ayo sigadde mundi alemereko. Internet iyo ne mugamba duka mwana baso obulamu. Nsabala mu amagezi gatayagala. Kuba namuchaira ne muwe bigambo byange ngo mufumbo nze byentambulirako. Nangamba mu byonna byompa ekyo kungamba nti nvira amanyi gange to chingamba nalongo. Kiregeza ne bwena chimugamba ngatachaga tajja chikola. Atenga neza ne lwe chenyagala abakazi tutegere. Timulekerawo okubeera abatitizinga gwoina kubeerawo kaddiwe omusajja amala kugobenga toina wogenda kuyimirira walala. Togenda kubeera oyambeko omuntu amalembu nafunye omukazi webbina gwabawasa muyina okulwana ekino ekyo kikome mulemekerawo okubeera abatiitizi mungasalo nga leeta webbina mbu nga zengamba baana bange mbu muyimuka tugende tubonebone nga muleeta wa salongo wadde kubanga okwo kwagala kw'omwami wange sirina bwe nyinza kuyimiriza naye ate entwala omukisa okutegeeza nti era wange tajja nabo kubawasa kuba nakyo nakikolerera nnyo wadde mbu bendako tajja kubawasa tajja kubazaalamu. Kakati mwaba divorce. Sijigaba. Olinga Ted. Ndi muzibunze. Kati mwaba kaze abachali eyo nga golowoza mbonja kukaba. Mukwano ogenda kukaba ofengo okaba nga tewali akuyamba. Ndo byo kukwano lino kubango osaze. Bora bo mwana omwala ali mu mawulire. Bachi face babo bagenze simanyi bani abayaye bentebe ni bamukuba. Nga ne bitongole bitumanyiddwa ebiyamba abachala tetubiraba. Kati gwe na tayina ya daka kamera nchako sasira goyi nokweyamba okwerwanako. Kyensobola kugamba. Abantu bagamba alaze nti ali desperate nnyo. Tewali buzibu. Gwatali desperate beera uwo. Abantu abasinga tebalina gwe bazimbye. Yensonga kiti amanyi bwe kiwulikika zanero. Kyovola abantu abasinga bagamba sigatta bintu byange na musajja batuufu. Naye ate si buli omuntu alina okukola nga gwe bwakola ki? Ekyatwawuza emitwe buli muntu kuba n'antegeera ye. Oba okitegedde? Kati omuntu waddemba kuba n'entegeera ye era n'agifiiririra kuba kuba kusalawo okwera eddemba alyesigaliza. Naye tusaba. Baiza wana mawili amala gempu ide konti Mary bangu savinze ni mwami kamoga. Bigende mu koti kali. Ndi bangu savinze bano bakamisho na betaka si koti ate. Bana balandizi. Ndi baba savinze bagende bafuna okuwulira kubanga suna ye mulugunya nti nambwa yabera atukatya ku kyapaki. Kamoga ye gwe basasulanga. Oba suna yawanga sente Mary n'atwala ofe nasitukola ki? Tetumanyi. Oba kitufu kamoga yatesa ne Mary tukola ki? Tetumanyi. Era bangambye kooti eyeri okuwulira okuliyo nga nnyo omwezi ogukola ki? Ogutandika. Omwezi ogujja. Bwaba nga kituufu suuna ya savinze. Ate kati omukazi bakifeesi baleeta okkuba ono aleeta baaki nga batuufu be bali mu mateeka. Nalongo abaana bagamba ali desperate naye nga tukyali ku abakazi bente baawo mwenna omukazi oyo wasula abafumbo mwenna. Muyimirire mugende muyambe omuwala oyo. Kubanga olwaleero oseka. Neneewo kikola ki? Kijja. Kubanga abasajja bakoppa. Abasajja ffe bangi boonoonesa olw'emikwano zanero. N'agamba olinga yawasa abakazi bataano nange nkangezeeko nkole ki? Eno ensonga eri mu mawulire bw'egaana okuhandolingibwa nga bw'erina okuhandolingibwa. Kati njagala kubuuza abatulaba ebintu ebimu tubyekolerengako poliisi egenda kuyambanga bantu. Kubanga abakazi basobola okuyimuka ne tweyamba tukisobola. Nsobola okubakunga ne bagenda ne bayambako Mary. Bw'oba poliisi eganye okumuyamba. Agwa tategedde kweyamba kwategeeza. Okitegedde? Naye naalo. Poliisi etubuulire nti okufaayira amateeka mu ngalo kirungi. Kuba abasinga tulina amaanyi agasobola okunga bantu ne bajja. Nze kye ndaba amateeka gakole ag'eggwanga. Kubanga kata gwe nga oli omukyala akunga abakyala okulwana. Ne suuna alina maama ne bannyina abagamba muganda waffe taviiramu awo.
Kyobana kubuziza olinayo mwana omulenzi nondaga nti olina bawala bokka. Kati nyinza obutamanya omukyala alina omwana we gwe yazaala omulenzi. Kuba naffe bamaama baffe neera okulabika bwendi wano bwendi. Olina kyokola mamange n'agamba ku mwana wange gwe nkuzizza. Naye nayiwawo ogugwe. Suuna, kyenda kiri ku mwana mulenzi. Kiri kubutya bw'olaba ebintu mu ggwanga mwe tuli. Ebintu bino olimu abeekwana aba? Babiri. Suuna agamba nambu awo yali bulooka. N'akola ensobi n'azaala mu bulooka. Kkiriza nti ensobi esigala nsobi. Oba oluganda olwo lutegedde bulungi? Bulooka, bulooka waki? Wattaka wa bakazi? Mbu wattaka. Kati olwaleero bw'oddira abantu abaali beeyambudde engoye ababiri nga ffenna situliiyo. Nze ku bintu abaali beebaseeko ababiri nteekayo bitono. Nze nnyina abukobe nalinda yabeeyambulira ewange nga bwe balina ab'enganda babatawuluza. Olwaleero baddayo dda. Mu kisenge basulamu bameka? Beeyambula teri abagambako. Ontegedde bulungi. Kati ebintu by'abantu nga baali beebaseeka awamu nze mbigenda sipiidi ntono. Ky'ova olaba abakyala abafumbo mbakubiriza bw'olaba nga mukazi munno omufumbo ng'anyigirizibwa teweebaka. Bawo asobola okukoppa ekyo n'agamba oli nga abalini mawulire baamugoba n'atambula n'agenda. Naawe tambula okole ki? Ove wano. Oviire. Muyambagane mweyambeyambe. Amateeka gabalamule. Omukyamu alekere munne ebintu bye. Nze siwagira mmere twala nnyumba ya Suuna nga tagenda pakwate. Nange kyendabye kati. Bagende mu mateeka. Kitegedde? Wakati otandise okutwalira amateeka mu ngalo ng'otwala bakifeesi. Ne bwagamba nti nno omukyala omulala yaleese bakifeesi. Ekyo nno kirala. Era ekyo bakikole Mary. Si mukyala mulala. Akatambi kalaga kagamba mbu Suuna yagenze n'omukyala omulala. Ne bakifeese? Kati ate omukyala omulala. Anyway, biji mu katambi, Mary ndowooza tujja nnoonyaako ku Mary atunnyonnyoleko ku nsonga zino w'abakkiriza. Gwe wamulaba ali mu mbeera ki? Kale awo kanyabo kakoze. Toyinza butakogga nga bakujja mu kalina. Naye obulamu bwe bugagga. Ekirungi bonna baasavingiddwa. Nze ndi musanyufu kubanga baasavinzemu amekamaga kuba abadde asirise mu nsonga ze. Ng'ate gwe baawa ssente. Oba desperate banne bwe bagamba nti namba ayo is so desperate. Bulamu bwe si bwabalaba. Ayagala waakiri batwala obulamu naye nga tavudde mu kalina. Waliwo ono namukuweereza ono ye wamulabye. Eyayanjudde ekifaananyi. Namulabye. Naye mukulu bulala. Mu Mary ali desperate. Gw'omutitizi waleka ebibyo y'ensonga lwaki tokyabeera. Omanyi nti emikisa gya ssente gikoma leero. Ayinza okuba nambwa yafuna ddiiru ya bukadde 10 nga tagenda kudda mu bulamu bwe. Nambwa ayo tusooke tumuleke. Ono wa desperate wamulabye ate ye. Kati ono ye tali desperate. Nga nambwa ye enyeezizza nnyo. Mukazi n'ajja ne bakifeese. Naye tetusobola kwogera sho namba nga twogera ku muntu omu. Kale tujja kuba tulaba. Omukyala yayanjudde ekifaananyi. Si asoose mu Uganda. Nali mpuliddeko abanjula ebifaananyi. Naye ebibadde birudde okubeerawo. Ndowooza ng'abayanjula, naye abayanjula ebifaananyi baakwatamu. Obufumbo bwagenda mu maaso ekifaananyi kyamala ne kifuuka omuntu. Ab'edda be twawuliza. Nange nandi kyekyadde kinneewuunyisa. Samanya nabyo addako mu bulamu bwawe naye. Abayanjulako ebifaananyi nga babiri be mmanyi. Ani naani? Oba yali Queen Bella ye yasooka. Okwanjula ekifaananyi ne tugamba oba yali akola music video. Oba omulala ate naye oba yali muyimbi oba weeyo. Ebukomansimbi eyo. Naye tetumanyi oba ebifaananyi. Byamala ne bifuuka omanyi mu bakatuliki naye tusaba kigambo n'afuuka omuntu. Tetumanyi oba ekifaananyi kyamala ne kifuuka omuntu. Nagenze okulaba nga ne kano katambula ne ngamba kyalaba Uganda bali desperate kati n'ebyaddala. Desperate kye mu Luganda? Desperate kye? Si kuwanga. Okugwamu essuubi. Essuubi liweddemu n'obanga. Ate abantu balina okitegeera. Bawule okuyagayaga n'omuntu okulwanira ebibye. Bibiri bya njawulo. Kati tuli wane eno. Kati nga saakitegedde. Kati nga nzize kw'ono gw'ogamba. Ku nambu ayo nambu ayo alwanira bibye. Bw'aba nga kituufu akakasa nti alinawo ky'alinawo. Takuba kuyagga. Tufa kulwanira ky'okakasa nti nkiyina. Desperate kwe kugwamu essuubi nga kati Suuna wankyawa. N'afuna ani. Kati nga gwe Naalongo kati gwe Naalongo okwalifayinga mu ba desperate. Kuba abaana munaana Naalongo. Yes, endabikayo y'amaanyi nga tonnayogera kigambo. Tukwate abasajja speed kwe bankwanira. Kituufu nga tebannamanyereka. Era katutte omukago.
Zengo mukwa mukuru. Ane ba yonero. Tusidike nga wobi gulano ogenda woni wate kuko ya. Abana munana buli musajja alino bategeera. Ogera ko sanyu. Tonne mesa koko nene. Nedda sebo. Ane salongo wanga alagawa. Kula bantu yagenda Canada ne babulire Canada na atadda. Abana be mbaleka mu nyumba omwo. Nze nyina kufanga ndi mufumbo. Ne mfumbiro musajja mulana nende yagala okufa. Ngabwe tukume chama cha fetu ogera ko sanyu. We 8 children I have it. Kabya onzo bo nsazisa. Mune toja kusalwa. Baja kumpa ko fuleya omundu. Ana munana. Oya baga mbakati ngenda mujja muchi. Kati salo ngagenda bila ba agambe. Salo ngwambaze. Na kwato omuli mugo kukuma. Bade nkola sho salo ngo. Omuli mugo kukuma nalo ngo ngolina. Era sibirimu byo uli de producer ja bisalam. Ya salamu ne chimu. Tugende mbaso. Salo ngo naye ajirate gerenti Canada naye arudde yo nyo. Desperate moments call for desperate measures. Oyanjulo otye kifaananyi ng'oli mukyala mukulu. Nenze obongo bungamba ng'ejja musajja gyali bwerwe. Kinziko okuba bambi nga omanyi ebintu byenyenye ebyo bizibu za nero. Sawa ononyenye okuleka ku airport nga tebakuwadde warning. Yes, naye tusako ku Dubai ne bangamba enyonyi yakyusizaamu. Twawereza email tewagira abajjukira nga gundi bambookingira mbookingira. Ani abananyi ne mukolo ogwo? Goba na nyini mukolo naye wasobola kuba wete kyonna. Wate kusobola kulinda nze nzije okunde kawe kifaananyi nti za nero uno. Kati sobola okutukawo nga bawo nga omukolo abantu mwabayita banja ne kituukawo ku airport wenyini nga bawo abaddajja. Ne mubasindikira message. Nga bakyenji nga flight. Cancelled. No. Abantu bato babaze mu magezi. Ate ekirala mu bazungu ne babayanjudde ekifaananyi kiyinza okuba nga era kirina bwe kikonsidalinga okulaga eri nti mukyala wange yakoze n'emikolo yadde sikola ki. Siriiyo manye nti y'abazungu tebiri nga byaffe bya wano. Naye nze omufirika wano sobola kikola. Nze nga nze omuddugavu wa wano sikitegeera. Ekifaananyi kino. Kati y'oyo simanyi bwe bakifunamu kuba kazi sinza kwemula na kifaananyi. Kitusooka okwebuuza. Ono ye mwami wange. Kati omwami ng'ate waliwo akutta ekifaananyi. Kati ekifaananyi kino jjukira bano batulesi bakola ebifaananyi bateekamu Photoshop ne ba editinga. Olina wano akabalabe oba olubala oliwe luti oba kati. Olaba wotuukeeyo nga famire teyakutegedde yakulabye oli edited. Naye ntwala omukisa bategeeza nti abasajja babbula. Wamma oba oyanjula kifaananyi kyanjule ekirala abakazi musabire abasajja muyingire essabiro tusabire abasajja essaawa ey'omwenda. Ey'omwenda yeti. Buli mukazi yenna alaga ajjalidde omusajja nga toyingira ssabiro abasajja bano bazibu nnyo. Saawa yonna agoba mu nnyumba gy'owangaaliddemu n'aleetamu omukazi omulala. Saawa yonna yeefuula mu kitinga embazi. Yanjula ekifaananyi bwe kiba kyekiriwo kakasa ng'omwesibako paka kuwulira bubi. Abasajja b'omugaso batono. Kibagamba desperate. Bakireresi be basinga obu. Desperate women of Uganda. Ayina ddala abasajja b'omuzaddemu omwana. Tojja tambula ng'ozaalazaala. Ayinza okuba w'ekifaananyi oyo baamuzaala mudda nga situkola ki. Abantu bajja kuddeyo batwanjule mu bifaananyi nga tetuliiyo. Gw'oba wayendako waaki. Kinyala tuyamba. Amba olaba amatulesi si bwe kiri. Omuntu abeera ku Facebook n'ajja ekifaananyi kyo. Oba otudde awo nga bakwanjudde. Nalongo nedda. Wano tugera kukiriziganya. Naye wamma w'ekifaananyi bwe baba muzaalamu abaana mutimbetimbe ensi yonna. Naye mba nakuzaalamu. Wano tetugenda nasa ki ekikuleese wano wano tetugenda kukkiriza. Tetugenda kukkiriza Nalongo bintu byakutwanjulira mu kifaananyi. Tetugenda kukkiriza. Gamba amazima gali nti nze ng'omuntu siyinza kwanjula kifaananyi. Nze ng'omuntu. Kubanga nze bawange ngenda okwanjula. Nze bawange ne kumukola tulina kugenda babiri saagala kuba masimu mangi mbu ate omukobo yazirise n'afa. Nti ate motoka zaabuze. Eri bategeka nze siriiyo. Olina okumukwatako nga. Mba naye bawange puresha bwe ziba ziri nnya. Ne nzikakkanya. Kati bawange omukolo guyingira mu straight nga nze ndi mu kisenge. Amala tuuka waliwo abakobo bambalire kumpi ne waffe. Omanyi waliwo eyali emasaka eyo yakeera bulungi nnyo omukyala nga yategedde nti omwami alina okwanjula. Omanyi omukyala kye yakola. Yakeera kumi n'emu n'asibira omusajja mu nju n'awamba ebisumuluzo n'asiba geeti. Omukolo eri kugenda mu maaso bamulinda. Tatuuka. Kumba omukyala awambye bbaawo agamba luno olunaku olwaleero ge mawulire ge nafunye. Kati batandise okugamba bw'oba ogenze nga weebuzaabuzizza. Nja kwanjula mu kifaananyi naye nendaba omuntu anyanjula mu kifaananyi Nalongo. Nega amazima kale wano waffe mu Buganda kiwulikikamu weird. Sagala. Kyewuunyisa. Ekifaananyi? Ababaddewo. Nesookoleka nnyina kye mbuuza. Kale banjula ekifaananyi abasajja ekifaananyi be bajja nakyo.
Echo kisimanyi nalo. Kona angi ndabye mukolo. Ningamba bino Mulava's Republic. Go asala otro bolirira. Olino kubitereza banaye. Tozi. Aba wa kandi baba kireta oba gochira gabata ka baba bazi. Leta munonye watu se kamunonye gabakubikulire kifananyi. Oyinzo loza kuliko voti chakula. Oyinzo tunonyezo ya yabide kifananyi natu buira baba tegera batya bobba chikola batya. Kabadde katambula butamuzi naye njagezaako kanonya nsibuko yako. Kubaka yes. Nayo saidi ndala. Ani ayanjula waneno. Anani abagamba ono imanu. Senga. I was like, I'm going to go to the house. Tewali nsonga lwaki omusajja ono alabika yawambiddwa. Tulanga omusajja mukulu. Bino byogerako okutaasa abaana abalala. Abantu bajja kuba. Wano mu Uganda n'omuzebe gujja nga abantu basazeewo kugukoppa ne bwogerako. Twalogerako ku gwa bano abaali bakimayo ebintu. At least twagumalawo ogwo. Kaakati? Kati twagala tumalewo n'ogwo. Bwe kutaba kwesirwaza. Tewali nsonga lwaki onyipanyanyula ekifaananyi. Nsonga kizimpe. Ndikaliba tukwa mukolo abeewa mwe bakireeta. Gw'okyosa n'olinda abataka be muyise ne mukibalaga. Kuba ndabe n'afuluma bali basatu omusajja akutta ekifaananyi n'abakazi babiri. Desiparese, ekyo kibayita desiparete. Nambwayo nemedde ku kalina waakiri nfe. Ono naye agamba nze ono omusajja waba yeebuzaabuzizza. Ngenda mwanjula mu kifaananyi ensi yonna emumanyi. Ebyo n'ebintu bibiri byanjawulo. Byonna birikwamu ku desiparese. No, which is not right. Bwabanga Mary agamba nti wano nyinawo sente zange oba mitwalo egi. Ebiri. Which is not desiparese. Yeah, kudimandinga mitwalo gye. Anonya equity. You get it? Obwenkanya. Yes. Oli agambye akole invoice bamuddize. Abantu nabo baba tutte mu kkooti ne Kamoga. Badde nsaba ensongeze muzireke. Baba tutte baba ise commissioner land byakoze bitya simanyi bibeerayo kubanga nze sibimanyi commissioner of lands sibimanyi ebyo tunabiwulira katulinde binabivuddeyo baba neka mabira bintu bino mbira bayo ngate biswaza nambwa aye bigumu gomanyi mutokera kumacha na ganti eno kaina sija jivamu kubaye biswaza nambwa bibeera bigenda kuba no mugagga na atunde ttaka bikuba ne kampuni namba nambwa ayo omusajja atunze ttaka omusajja yo mayenti no kisache yafanga aguze ye ttaka Omwana bwe yaweza emyaka 10 ya mwita namuwe kyapa ky'ettaka lya nnyina. Bwamma atakoze amazima ago mbadde sijjukira story naye sijjukirako Ibulake ye yagikola. Ng'ayise omwana wa kisaakye ng'akuze nga mugamba maama wo yaleka wano ettaka mbadde ndikuma paka wotuuse of age. Kati nno omuntu akuuma ekyapa n'akiwa omwana ng'oli yafa dda nga n'abaganda baffe batubbako ebyaffe nga situnnafa. Nja mwewuunya nnyo waba ayagala kubba ssuuna omusajja omunaku ayiribye n'endongo. Ey'ekinyaanya. Naye wabanga waliwo amazima nga nambo alina kye yakola bakimuwe. Siwagira bakazi kubaako kye bakola ne batambulanga butambuzi. Afiirwa bisatu, ofiiriddwa kuzaala musajja n'atakulabirira n'atakwagala. Aye n'ekyono kyewaba ono takikola ki? Naye n'ekirala. Si ffe twateekawo ekigambo kwawukana oba divorce. Divorce erina ebigenderako, mba mwawukana mugabana. Si bwe kiri? Toyinza kwesiba ku muntu nga takwagala. Ago mazima. Nambo ayo ne wobo oli bakutenda okufumba. Omuntu nga ddala takwagala, batakwagala. Ago mazima. Kuba ate tulina n'okutaasa obulamu. Mujja kwewera eyo obutwa, mujja kwekola ki amalogo, supiricho biki, ebyo byonna bisobola okuddawo. Kale kisina tegeero ba Nambo ayo akayanira mwami oba akayanira we yasasete nga ye wasinga okwa. Afeeyo atubuulira amazima. Kubanga tetumanyi oba akayanira mwami oba akayanira ya bugagga. Lwaki oli wano? Nangamba kubanga wano twatuzimba n'omwami wange sijja kukkiriza mukazi mala kusulawo. Kati ekiraga akalina ndowooza we yateeka kasente ze bwenkanya kubeera nga yasulawo. Awo simanyi naye. Naye ate era tubasabira buwanguzi. Kkooti era esobola okubalamu n'egamba okusinziira we wateekawo zino miliyoni zo ka ngamba ataano ka bakuweemu ekyenda bakwongeremu amagoba ogende ofuna ewalala obeere obulungi kuba
era nkakasa omuntu abadde azimba kalina toyinza sula mu kifulukwa n'oba okay. Kuba ekifulukwa kya kalina ne weebanga kalina ennyumba eya wansi ng'ewedde bulungi yabbeeyo okusinga kalina ekifulukwa kati sizuubira namba y'okubanga agamba compound emunyumira folosi nkole tekuli pulasito kitegeera kitegeeza aba agenda kaya n'olubeerera era tajja kunyumirwa baba musasuddemu n'afuna ennyumba eya wansi bangalo nga ewedde bulungi kisoboka kati tumalirize nono ekyensaba mbasabira buwanguzi buli muntu obwenkanya bwanoonya abukoleshe abufune abufune ogambye ebyokwanjula ekifaananyi byo tobikkiriziganyiza nabyo sibitegeera ebyo banda bangu omuntu ayebuzaabuza ayesiriwaza asibitegeera kyabwe ekirala ekiriyo mu Lovers Republic kye tutannaba kwogerako sinnaba kumanya nze wanfunye gwe kyagala kyobomboza Tres naalongo olinayo ki ekirala ekikye manyi Tres naenda kuzina kuvalo ya Zara abeera nnyo mu bwase kaweere tategeerekebaagala mwanjula kifaananyi okuva wano mukazi wa bawaka nga bba wazunga ku mmedi atakakodya kajja tuyambako basajja okukakana mwanjula ekifaananyi aje naffe buyiyiza bukodyo bwa Tracy bako naye nedda koko tukaganye teri agenda kunyanjuza kifaananyi okwanjula kulina olabanga webagamba nti wokola embaga erina okubeera mu kifo ekiri gazeted kyaki ne bagitwala ewagundi ewabiki registra nabakuwandiisa si bintu byakwanjula kifaananyi kana ani ani ataddako omukono siginikya bintu bingi bizibu nnyo birimu ebirumira bingi tujja kuddaawo bakwanjula tekwanjula sikuwa divorce biki bizibu tunabeera tuli awo nga tulaba embaga y'ekifaananyi naye ekyebuuzibwa tutegedde nti abaasooka okwanjula ebifaananyi tetumanyanga bufumbo bwabwe bwabwe bwadda bakulaakulana oba bwakoma ku kifaananyi era bwe obwetegereza nnyo amakulu gaabo gaba matono waliwo emikolo ne gye batasigira ng'okuwasa n'okufa egyo emikolo tebagisigira kyawe ekirala ekisigaddeyo Gloria Bugitwala yisinga kampani ya musayini nze kati ambasada kampani ekola ki mbwekola maanyi gakisajja eza nende bwobanga onkyaza wewalanga nnyo okunjogeza yogeza ku bintu nti nze jakubuuza kakati mbuno kati era ne kampani nabe yagisayinze nayo kyokitegedde kitegedde abantu bangi bana bakoze eddagala lyamaanyi g'ekisajja ne bagaggawala nga kojja kimbowa nze very rich man banga akoze ebintu by'amakulu nga tamaze kulonya beeyambula kitegedde kati amaanyi g'ekisajja n'omuntu okutulaga amabina agalimu ebinnya bikwataganira naalongo awo sikukkiriza Tres ku mabina alawako ekinyadde ekimu walibbizere kakojja kakulage kaliko ebinnya saidi kuliko ebinnya amakojja manyiro wamalaya busala waliwo amalaya abaliki kati wamalaya gwokumala okweyambula ensi yonna ensi yonna yakkiriza zanero buli mukazi yenna asikiriza ali mu ngoye njagala ontegeere okuva n'olwaleero era omukazi bwayambala kammini sajja nakukuwa ifaani nagaba bannange senga kasuka ofana buli nebanga yagala okulingizayo ne kati omaze otulaga akasujju katono kati ajje tumuwe magejjo bakazi tuli bakadde nti omuntu weyambula zijula ali mpuga we munyonyo sajja nandaba nagamba si yono wa 8 children naalongo ogenda otya okuwuga nga tompi oyagala kulipootinga kyoli muyaayevidiyo nti naalongo enjogalai sebo nali mpuko nayita ku musajja n'atyamu n'agamba what is this ko nze yenze muka omusajja international kyote tulina okusooka okutereezatubaleme kulowooza mbu okweyambula muli bakabi Gloria ya Bugi teyaliiko wadde akanya n'akamu abasajja bonna bakkiriza kwogwo omulundi si bonna tobawaayiriza waliwo abaesooza si buli musajja teyagala omu kunamira modolezi mbadde ngamba bakkiriza bakkiriza nti tekuli binnya wammari gwe tewakkiriza ne makulowooza nnero ti buli muntu awagira obwo obuseegu abakazi balina wano ensujju ng'ensujju eyina amatama okitegeera abakazi balina ensujju eziri ntanansonogojayera olusujju lwa musununu omuntu alina ensujju eyaddala wookutama bwoti okola otya erina okulabika olwo olusujju lwa musununuyagibika yagikuba omukono waati naatekawo kakava olaba ne bwe yadde ayimiridde bweti olusujju lwali lwesowodde bweti ng'olulebeerera nti luliiwo abakazi mufune magejjo bannange muleme kutuweebula mu abeeyambula yambula toddanga mukumbuuza ku bintu bya bimalayo byalaisaagala teyayina abakazi balina ensujju nga yeeyambula n'ogamba kiki kino kyendabye kati ng'onywera olusujju lw'okumala okunoonya obunoonya awaweeruli
n'okutamanga sululaba taina kya gamba nsina kampuni yakoze roso okukubisa omuntu akalango sagala kwogera ku kampuni za abantu ne sagala kuddamu kumbuza ebiwala byeyambula sagala kuddamu kucheza kumbuza bintu byenabina byekola kola bintu bya abantu batategeera omusumba abulira abenzi balokoke kati gwenalo mulavazi republic ino bulira abawala abo mulembe guno gwa TikTok joli okuba n'empisa kyekikubuuzisa sikubuuzisa mpisa zanero kale ebiwale byamanyira okulowooza nti bina okweyambulira abasajja bifuna ababakwana abangi ne bwekibeere sobola kutegeera kuba omuntu yenna amagezi alina oswalira omubiri gwe zanero abaana bangi wanaabambala obuwale obugoye obumpi nengala sobola kweyambula munaayite bukunya omukazi yenna buli lweweyambula akasikiriza oba okamazeyo eri abasajja bonna mu nsi abakulabyeko kubanga nze ntambula obusajja kuba ofaniraga kitalo kino nga kibigula oba bwekyeyambula kifaanana kitya ye hype y'abakazi fena gye tulina kutiisatiisa nagamba nalongo naye omaze okumweyamba kitegeeza nekibadde kimubuyanya bulijjo akikoze ki akifunye akirabye kati oba okyakubaganya naki aba talina kyange saagala kale bwe tuba tubadde olunaku olwaleero mu Lovers Republic ne Nalongo kitone ebyasulo na Ben tunabiwulira abayanjula ebifaananyi Nalongo ekyakiganye nange nkiganye nyinza okiwagira nembeera awo ngenda okuwulirasiriwayirako mutwese ekifaananyi mu lujja lwange akuleetera ekifaananyi nyinza okubeera awo oli ku mirimu gy'okola ku final chano ogenda olaba bakwanjudde Masaka n'obuuza ekyo kize kitya nga bakututte mu digito mutuleke mutulekere eddala abakunami kale bwerwa sande zanero mbeera wano saawa munaana olina ekizibu mu maka musajja ngoba mu nnyumba simanya ate yawasizza tampa kyakulya ate mujja wange yandoze ekinaanansi ate mujja wange yaloze omwana wange jangu ku sande ano toba nakyo jja nakyo nze sinakye nsaba bantu ogwo mulimu nagweyama okugukola nsobole okuyimirizaawo amaka g'abantu abalala tubeerawo abafumbo nga tuwera sobole okwerwanako mukamanyiro ngaakakabakaze nga bakazi asobola okuyimuka nga 10 ne tugamba tujja kweyambulira ku paliamenti kubanza butavayo okutuyamba Nalongo obuwala obweyambulira ku paliamenti bwatusala temwali figazo bonna bwali butono bulala bajja kakasa nti tunakuba ngaomulangaeyo bigulo poliisi negaana okuyamba abapoliisi ne musigala nga muli ku nguzi ngaoyo omukazi w'entebe tujja kuyimuka ng'abakazi 10 tugende ku paliamenti tweyambulire wamaayo omusango ogira ogutwala paka banaalongo sitayire eyo mpaka nga ebitongole ebirina okulwanirira eddembe ly'abakyala muleme kubeera nga mu woofiisi zammwe kulya sente nga temulabika ku gulawundi kulwanirira bakazi batulugunyizibwa abakazi ne batuuka okuttibwa nga babatema nga muli eyo muwoza tulwanirira eddembe ly'abakazi naye nga situbalaba aye ne bamala okutema omu ne bagamba kale banaye yakoze bubi lwaki taakole bubi nga bajja okubayamba abakazi mugaana okubayamba tujja kumala kwekuŋŋaanya emanyi waliwo omwana yaŋŋamba Nalongo kojja yaŋŋamba waliwo omukasajja yamugamba ebintu ebimu ebitono tubyekolere kati tewali buzibu poliisi muganye okuyamba abantu bakifeesi bakuba omuntu musirise tujja kumala kwekuŋŋaanya tujje tweyambulire mu kibuga wakati mutegeere nti basirikale mmwe mususse okulya enguzi entebe ne mugaana okuyamba omwana omuwala ng'atulugunyizibwa ku bantu abakumanyi bw'ofaanana n'emikwano gyo bayinza okugamba poliisi mugira mukwatirira mukokatole mukwatirireemu bwebanaamala okweyambula muyingire manyi poliisi ebeerawo nga neyingira waoeddembe ly'abakyala tujja kwerwanirira tukikole kubanga abalina okuyamba abakyala baganyo bakola ki nze mbuulira nga mutegeka okwekala okugenda okweyambulira ku wano waliwo omusajja yakona kona ennyumba y'omukazi poliisi n'emuwa amagezi mbugende obeko omukazi omwana awo ekibiri namala kuyimuka ne ngendayo okitegedde mulekere awo mwe abakwatibwa emisango gy'amaka okulya enguzi ne mugaana okuyamba abakazi nga babonaabona n'abaana baabwe tunaazimba tutya uganda ey'enkya singa temulekere awo Nalongo ne banne saba yonna beyambula mukama eddoboozi yalimpa nja kubayita wano emakindye ku sande tugere tweyambulire ku woofiisi y'omukulu omu awo wennyini tweyambule bulawuzi tuzikwate mu ngalo anti munaye amabeere akuba kugeuwe alina kugana agazadde abaana 8 muvemu ebyo ebintu mugende muyambe abakazi mbadde sinalowooza ku mabeere g'abaana 8 nga ndowoozezza kufiga naye weorogeddekaneguloli ya bugi mulita abawagizi mubayita ne tukwata kamera ngaerinaojja kukitegeera mugende muyambe abakazi muve mu lwali tujja kugenda ku fida tweyambulire awo nze mumpitanga batubuuze lwaki mukikoze nti fide ganye okuyamba abakazi nga banyigiriza Nalongo egulire engeri tugende ku mmeni kanso tweyambulire awo teriyinza kumpitako wene bagobye aba KCC emwala ye bavuddeyo ne basanyuka
Baada simanyi tebatu sasula, simanyi bichi. Echita geza watu amala kufuna viziwa. Wanyi gizwa nolo kama kola chi? Bogera. Nafi otuna amala kwa yambu ila kufido wa kuimeniz kansu. Baja kumanya bata geyo nti obuzibuli chi. Kwa mkanyo kuyamba bantu bantu mwa. Focus 360 Lovers Republic kutuwa doe tuna kuruwari unalonga atabuse. Cheba kwa la chibi. Tuli indi lindebulindi ziri unaku. Yes. Onkubi rakasi munti encha sawa satu. Mugende muyamba rakasi mpe mwari. Tukwate mifana nisi. Kumusaji afuna musente nasa sula polisi libanyi gilizi omukazi nga polisi etunula butunuzi. Way out. Sichijia kola. Ah, naro. Tewandi yamba. Eh.